Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Lwaki ntandise n'ekyo ekiramuso ekiri mu lulimi Oluwalabu nga kitegeeza emirembe gibeere gy'oli. Nawe oli waddembe okunziramu wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Emirembe gibeere gyendi. Nkuleetedde mwana muwala Shiba ne akayimba katandise okubeera nga promotinga. However, yatuwaddeko ko seconds nga 12 kana akayimba, seconds ziringa 8 kana akayimba. Era abantu beewuunyiza nnyo Shiba kubanga naye kennyini Shiba Kalungi yeewunyiza okubeera ng'ayimbye kanene akayimba. Shiba Kalungi mu kusooka yataddeyo n'agamba yakubye akayimba ka gospel. Abantu bonna babadde basuubira Shiba Kalungi either yalokose oba Shiba Kalungi agenda tukubira akayimba ka gospel. Manyi omuntu ayogera gospel, abasiraamu in most cases baba consideringa kubeera muni abo bayimba gospel. Naye ate nga naawo abasiraamu amataali naye gospel Swaba Kasumba naye ayimba gospel. Gospel kitegeeza ennyimba eza Katonda nga toyawudde oba z'abalokole oba z'abasiraamu. Kasa lubeera lwa Katonda, lubeera luyimba lwa gospel. Kati Shiba Kalungi oluvannyuma lw'okuva mu team No Sleep yasazeewo atandike n'akayimba akapya naye nga kanene akayimba ka Mukama Katonda. Abantu beewuunyiza nnyo okubeera nga Shiba gospel gwe yakubye ali w'abasiraamu. However, just bigambo bitone bigattawo nti oba kugamba abasinga abalokole bateekamu Jesus, kati walino wabeerawo n'akubye gospel nga abasiraamu n'ateekamu Allah oba n'ateekamu salamu alaikum. Kintu kyokka ekiyinza okubeera nga kidefindinga oba nga kiyawulamukko ti ono gospel abasiraamu ono w'abalokole. Sinakindi n'omuntu ayimbye muyinza obutabeeramu kigambo Allah, muyinza obutabeeramu kigambo kya Luwalabu kyonna oli n'ayimba Katonda. Naye okusinziira ku ddiini oyo ayimbye Katonda gy'akkiririzamu then oluyimba gy'osobola okubeera ng'olutwala kubanga nnyimba nnyingi nnyo eza gospel naye nga towulidde mu kigambo Jesus, nga towulidde mu kigambo kwegamba kidefindinga what Katonda kigwayogerako naye n'agamba Katonda mu jeno. Kati ngenze tera nnyo owuliriza ennyimba za Gabi Ntate naye y'omu ku bayimbi benneegomba wanino mu Uganda okulaba nga aperforminga. Suubira yeemu ku zi concert wanino mu Uganda nga baguddewo concert omuntu ayinza otegeka concert ate kyemanyi kyeyinza beera ya mutwalo gumu oba gumu kitundu okusinziira ku Gabi Ntate. Kyemanyi wabeera wakola concert alina kukola concert nga ddala yeeyo concert either nga mitwalo minimum 5 oba mitwalo 10 oba 2 oba tebo okitegeera. Naye okusinza ku music gwayimba Gabi Ntate nti ayimba gospel naye gospel we ne kind of music gwakuba ye music gwe ali worth okusasulira osobola okubeera ng'olaba. So badde nkyakutegeeza ku Shiba Kalungi oluvannyuma lw'ebyo byonna byayiseemu mu bulamu bw'ensi eno, oluvannyuma lw'ebyo byonna byakoze mu bulamu bw'ensi eno, oluvannyuma lw'ebyo byonna ekirungi ky'omumanyiko Shiba Kalungi, oluvannyuma lw'ebyo byonna ebibi by'omumanyiko Shiba Kalungi. Neera yeemu ku zi video gyasoose okubeera ng'akola n'onoonya Shiba ng'ayambadde patra nga togiraba, n'onoonya Shiba ng'ayambadde obuntuntu obuyulise nga tobulaba, n'onoonya Shiba ng'ayambadde bu crop top nga tobulaba, n'onoonya Shiba nga yeebikkiridde mu music video eno olw'ensonga music video ya gospel ate yatandisizza n'ebigambo ebigamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kwegamba yatandise line eyaguddewo mu kanene akayimba katannaba kubeera nga afuluma yagambe assalamu alaikum wa alaikum salam nti emirembe gibeere gy'oli naawe gibeere gy'oli. Kwegamba yagitodde salam then salam n'abayambako n'okubeera nga bagiddamu. Kanene akayimba kalinka inspiration awe machinga ka gospel niranga kateringa life oba kalinga nga akebaza Mukama Katonda olw'obulamu Shiba Kalungi bwamuwadde na biki byayiseemu nti Shiba Kalungi oluvannyuma lw'ebbanga eddene mu music industry wanino mu ggwanga erya Uganda Shiba Kalungi abadde talootangako, abadde tasuubirangako, abadde takikolangako ekyokukuba oluyimba nga lwa gospel wadde okufeaturinga mu luyimba olufaananako olwa gospel. Naye ebyo byonna Shiba Kalungi byakoze asazeewo okubeera nga abiteeka mu luyimba lunene lwe yise Mukama yamba kubanga akayimba bwe kali. Post gyasooka okubeera ng'akola Shiba Kalungi ye kennyini yadi posting ekifaananyi n'ateekako Mukama yamba. Kwegamba abantu ne beebuuza Shiba Kalungi abadde ki, waliwo obuzibu buli ku Shiba Kalungi, yafunyemuko ensonga yonna lwaki apostinze nti Mukama yamba. Okitegeera bulungi ng'abantu abalinga abalowooza tiba celebrity bo tebetaaga Mukama Katonda oba tebetaaga buyambi naye nabo babeetaaga kubanga basigala abantu despite kinene ekintu kye bayambala ku nsi oba favor Mukama Katonda gy'abawo ku nsi okubeera nga bamanyikwa, okubeera nga bayagalwa, then nabo basigala bantu nti ye wapostinga mu Mukama yamba abantu bonna beewuunya. Ate ku olwo yapostinga Mukama yamba kwegamba ng'aveeyirinze ayambadde ebintu biwanvu ekyo kyokka kikumala okubeera mu shock n'ogamba tufudde.
Shiba Kalungi kati kinga nga banakugamba Shiba Kalungi twamulabyeko mu Gomesi alalala soka nogamba Shiba Kalungi azini Shiba Kalungi Shiba oba Shiba Kalungi kwegamba soko konfaminge nogamba mundi ya Shiba Kalungi twamulabyeko mu Ddirawo nga atamu soka nogamba okakasa Shiba Kalungi oba Kalungi Shiba kwegamba Shiba Kalungi okusinzira ye ng'omuntu wakola ebintu ebimunyumira nga tafuddeyo kwani alaba kwani agenda okucriticizinga kwani agenda okwogera ki yakola ki kimunyumira naddala eno 2022 naye katusabe busabe Mukama Katonda kana akayimba we kafulumira sobola ofuna full version yako tulabe Shiba Kalungi engeri agenda okubeera nga atambuzaamu kino ekintu abasinga abambuuza mbu ku management ki Shiba gyagenda okubeera nga addamu oba manager ki Shiba Kalungi gwasobola okubeera nga replacinga ne Jeff Kiwa kyenyinza okugamba ko ekyo okusinzira ku analysis oba okusinzira ku Shiba Kalungi we mumanyi ekisooka Shiba Kalungi mukyala akoze ssente ekyokubiri mu kubeera nga akoze ssente music industry naagiruddemu so Shiba Kalungi wafuna manager omulala either nga agenda beera nga mu employees Shiba Kalungi ayalinge manager oba omuntu asobola okukola nga manager naye nga si Shiba Kalungi mbu omuntu aveeri agambe kanzije nku managing Shiba mbu babeere nga manager kubanga eno gyabadde mu team no sleep Jeff Kiwa yabadde boss Shiba Kalungi nga mukozi ng'abakozi abasinga obanga aba manager abalala we bakikola ti manager yabeera boss actually yabeera nga boss w'omuyimbi yasalawo kino yasalawo kiri naye kati Shiba Kalungi ku level gyaliko sisuubira muni asobola ofuna manager asobola okubeera boss we kati Shiba Kalungi anaku ayalinga bwe ayalinze muntu amuyambako okubeera nga managing ekintu kino just n'ateekawo omuntu n'agamba gwe act like a manager receiving a sente or receiving a bookings then ongambe buli kimu naye nga nze akusasula si gwe ansasula ndowooza ekiro kiyinza okubeerako Shiba Kalungi okusinzira ku level gy'aliko ne sente z'alina yes abeera yeetaaga manager naye ono manager ngwe yeetaaga just nga muntu wakumuyambako nako muntu ategeera music industry kumuyambako booking ku accepting a sente ku receiving a calls n'ebisigadde ng'ebyo naye si mutegeerera nti byonna odda omutegeerere mujangu oyimbe eno nabuukinze eno nedda si bwe kiri ku Shiba Kalungi sisuubira mbu kati eyo level ate asobola okubeera ng'agibeerako amanya eddoboozi sigadde nze mu SMX representing straight out SMX media wano ku SMX media tubeera ne updates buli lunaku buli ssaawa story ojjayo tugikolera ekisinga okubeera ekikulu story zaffe tuziconvertinga ezibeera nga ziwewuka ddatawo aleme kubeera ng'agenda mungi so kankusaba subscribing tujja kubera missing updates naddala nga zino tambula ne bannaffe abahawuha Derrick Investments bakugamba ensonga ya finishing ennyumba bagenda beera bagikwasaganya naye nga bakozesa mayinja mu design ez'enjawulo colors ez'enjawulo gwe nawe naayagala okubeera ng'okola renovation ku nnyumba yo oba ogikola finishing osobola okubeera abahawuha Derrick Investments ne bajja ne basobola okubeera ng'ez'ensonga bazinafuya oba nga bazikwasaganyiza bulungi nawe kennyini ayagala osuubula amayinja osobola obbakubirako ne musobola okubeera nga mukwatagana ne mu SMX sign out